Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyempasaba mugende maaso nogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekyala likinga video. Kati olunaku olwaleero njagadde twogere ku nsonga y'okukufunira omubeezi, twogere ku nsonga y'okukufunira omukyala oba okufunira omwami. Kyengezaako okutegeeza, gwe n'oyimirira mu kibuga eno mu Kampala ne bakukubira essimu nti twakufunidde omukyala eno mu kyalo. Ekintu ekyo tekyandibadde kibi era kyandibadde kirungi nnyo, naye ennaku zino, akaseera kano, ebiseera by'emabega tekyali kibi kufunira muntu oba kufunira mubeezi, tekyabangako na buzibu bwonna. Naye ennaku zino obuzibu bubeerawo, naddala mu abakyala mwe musinga okufuna obuzibu buno. Bwe bakufunira ofuniza omwami, omwami oyo atandika okukumanyiira, atandika okukulangira buli kimu. Kwegamba omunyiizaako katono n'atandika okukulangira, abaakundabira banzita, saamanya saamanya nti totegeera, saamanya nti weeyisa bw'otyo, era abaakundabira baakola bubi nnyo, banzita. Kwegamba waliwo ebintuntu omwami by'asobola okubeera nga buli kaseera akuyisaamu akuyisaamu. Ebiseera ebisinga ono mu kusooka biba birungi, asobola okukyala bulungi nnyo n'okwanjula asobola okukwanjula, naye gye bigenda mu maaso eyo, omusajja oyo atandika okukumanyiira, atandika okukuvumaavuma ebivumo ebitategeerekeka. Kwegamba omusajja ye muntu adde awo aba ne bimunyiizizza eyo ebbali n'ajja n'abimalira ku ggwe, n'atandika okukuvuma ebivumo ebitategeerekeka, ebitaliimu makulu, okitegeera. Kati n'olwekyo kyenkusaba ggwe omukyala, kirungi nnyo omusajja akwekwanire bwekwanizi nga tebamukulabidde bulabizi, okitegeera. Omusajja oyo abeera ajja kukumanyiira. Emabegako tebyali bibi, byabanga birungi nnyo, era nga bakufunira omusajja, omusajja nga mulungi. Ebyedda bafunanga omusajja, baakufuniranga omusajja ng'omusajja oyo abadde akulabako, ng'abadde akulaba ku kyalo oba ku kyalo ekiddako weebityo. Kati ne bamanya nti tufunye mutabani wa gundi, tumufunidde muwala wa gundi, kwegamba nga famire zeemanyi. Oba ekintu ekyo mukiraba, kyabanga kyanguwa, ebyo byanguwa, tebiba na buzibu. Naye mu butuufu okufunira omusajja nga ggwe oli w'e Masaka, omusajja w'e Mukono, oba nga ggwe oli w'e Masaka, omusajja w'e Mityana, bannange ekyo kintu kizibu nnyo. Ekintu kwega kirimu ebyokusomooza bingi by'oba ojja okusanga mu bufumbo obwo, okitegeera. Ennaku zino sijja kumba tekisoboka. Singa kibeera nti muli ba neighbor ne neighbor oba muli mutala ku mutala, mwabakulira mu kyalo muba mukitegeera ekintu ekyo, omutala ku mutala, ekyo tekiba na buzibu. Kyenkugambye ekyekyo nti muwala wa gundi ayagadde mutabani wa gundi, nga n'abazadde beemanyi, bamaama beemanyi, okitegeera. Kwegamba nga ne taata azaala omuwala amanya nti omwana wange agenze mu maka ga gundi gy'agenda okufumbirwa, okitegeera. Ekyo kyayanguwanga era kyabanga kirungi, era ebiseera ebisinga mu maka temwabangamu ndooliito, temwabangamu kuyomba, olw'ensonga nti omusajja yafunanga ensonyi n'amanya n'agamba nti we naakuba omwana w'abandi, omwana wa gundi oyo, gundi oyo ayinza okuntabukira, bajja kuntabukira. Era ng'amaka bwe gabaamu oluyombo nga batuula famire ne famire, omwami n'omukyala ne babatuuza ne bababuulirira, ennyombo ne zikoma okumala emyaka 10 mu maaso. Naye ennaku zino mubiraba, omusajja ayomba n'akukuba n'atuuka n'okukuvumira ewammwe, ku buko, n'ayombera ne ku buko. Abasajja baatabuka. Kati n'olwekyo kyenkusaba ggwe omukyala, eby'ennaku zino sijja kukulimba, kyetaaga gwe kennyini omwami n'omwefunira oba omusajja n'akwefunira, okitegeera. Kwegamba ne muba mu kwekwana okwo okw'empolampola okw'empolampola, okitegeera, kijja kuba kirungi nnyo. Kwegamba ojja kuba n'emirembe mu maka ago g'onaaba olimu, ojja kuba n'emirembe ng'oli n'omusajja oyo. Kwega talina kyajja kwekwasa kyonna, talina kyajja kukuvuma, afazali akuvuma ebirala. Naye kibi nnyo okuvuma ng'alaga nti kwegamba oba teyakusiima, teyakwagala, naye kwegamba baamukusibako busibi, kuba omusajja watuuka okugamba nti Abaakundabira banzita. Okitegeera, alagira ddala nti kwegamba yali accident. Kati n'olwekyo kyenkusaba gwe omukyala, ensonga eyo okugamba nti bakulabira omwami, oba olina ogyegendereza nnyo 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 n'amaanyi bwe kityo bwe. Naye nze ku lwange kye nsobola okukugamba nti nkusaba omusajja kkwane bukwanyi, kijja kuba kirungi nnyo, muyite mu mitendera egiddako. Ndowooza okitegedde bulungi nnyo gwe yabadde abuuza, bwentyo bwe nsobola okukugamba. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti, YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video. Mbaagala nnyo, mubeere bulungi, mweraba.